from a book. Oh no, I believe you were sent from heaven above. My Ugandan girl, Ugandan, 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 my Ugandan girl, Ugandan, Ugandan girl, my Ugandan girl, Ugandan, Ugandan girl, my Ugandan girl, Ugandan, Ugandan girl. Or I might just so mesmerized. No, you think I got this from a book. Oh no, I believe you were sent from heaven above. My Ugandan girl, Ugandan, Ugandan, Ugandan girl, my Ugandan girl, Ugandan, Ugandan, Ugandan girl, my Ugandan girl. My Ugandan girl, Ugandan, Ugandan girl. Tuyaziza nnyo tajja kusobola kukwataganya miss ate naki n'amaka ekirabo bakimanyi tugenda kubasimba emmotoka empya okituuza kiriwo katono basebo ne bajja empaka abeesimbye ku mpaka ze bali abantu bataano mutaka namuto si mikiri gakolebwa mu kifo ki kimmeze nnyo bakiyita Nnaggalabi ate ekifo kya bulambuzi. Ekibuuzo ekyokubiri, mpaayo tourism parks mu Uganda, menyeraayo nnya z'omanyi. Tulinayo Queen Elizabeth National Game Park, tulinayo Bwindi National Game Park, tulinayo
Zoo. Tulina omumyuka owokubiri amannya ge Oweekitiibwa Katende Fred. olungi kubanga osoose tuguyita tutya? Weebale ennyonnyabo olw'ekibuuzo ekyo. Omuggo ogwo baguyita Damula. Ekyokubiri, ekyokubiri, minisita w'abavubuka y'ani erinnya mu Uganda? Minisita w'abavubuka ayitibwa Minisita Fiona Nyamutoolo. Nakibuuka Letitia. Nakibuuka twali mu bulungi bwansi 2024 Ssaabasajja Kabaka alinayo eddwaliro mu Ggombole gye twalina bulungi bwansi ate twali Kyaggwe. Eggombole gye baazimba gye baateeka eddwaliro eyitibwa etya? Kale ekyo bakikuttiddemu ekyo kifu. Mu ngatto za mirundi ebiri nga ssenkulu w'ekitongole kya Buganda Heritage and Tourism Board atasobodde kubeera wano naffe leero naye nga ali naffe asanyuse nnyo era n'abeebaza okutegeka omukolo. Nja kusaba saatambudde nzekka lwakubanga bayimirira ate baba ne projects ez'enjawulo. N'olw'ensonga eyo nsaba okwebaza amasaza gonna ageewaayo okuteeka enkola eno egende mu maaso. Oweekitiibwa nsaba okutegeeza nti omwaka guno ng'omwaka ogwaggwa bwe gwali, Minisita Anthony Wamala yasalawo nti Nalungi waffe bamuwenga emmotoka. Omwaka ogwaggwa emmotoka yagenda Kyaddondo, naye nsaba okubategeeza nti n'omwaka guno emmotoka yakomyewo. Katusabe tobeera edda Ekyaggwe. Ssebo Oweekitiibwa tetukomye ku ekyo kyokka. Omwaka guno enteekateeka eno twagyongeramu ekirungo ekirala. Abaganda abatuula mu diaspora baasalawo nabo beeyunge ku nteekateeka eno. Bannalulungi abana okuli Nalulungi anaaba-Queen waffe asooka n'owookubiri ng'ogasseeko ne gwe tuyita Miss Popularity, yoyo abantu gwe balonda, bagendagenda ku vacation ya wiiki 2 e Bungereza. Ekikozesa ekintu kino nti abaana bano tukkirize nti tukoppa eby'e Bulaaya, naye ng'omulama bwe bugamba nze buwangwa bwange. Abangereza balina obuwangwa bwabwe ate babukuumye ne babutumbula n'obutumbula. Twagala okulaga abaana bawala omwaka guno nti obuwangwa bwaffe tubwenyumirizeemu, tubalage ebifo eby'enjawulo ebiri e Bungereza nga bibaddewo emyaka n'emyaka naye nga ebifo bino bikyatumbulizibwa. So ennaku z'omwezi nga 13 ogw'omukaaga tugenda kubeera ku Hotel Africa. Olaba eri mu kyalo we tubeerayo. Nze njagala nnyo abaana abato. Abantu abamu bandaba ne balowooza nti nange ndi mwana muki. Nze ndi musajja mukulu, myaka ndiddekokko mingiko, era Ssekiboobo teyandinsabye
kuba mugenyi wanjawulo singa mbadde muki mwana muto era nga bwe babagambye nti akaseera kaali katono naye ffe mu Rotary munno bw'akusaba omubeererewo togaana munno bw'akusaba nti mbeereraawo togaana n'olwekyo Ssekiboobo yaŋŋamba nankubira essimu zaakiro nga ssaawa 3 namba Sebuliba nze Sebuliba nakadde mmayibi n'ababina ebyaffe ebyekyalo biki naye abaana bankubye enkikwe abaana mwebale bateekateeka era bankoze bulungi nnyo nga nze ne bannange benzize nabo nze ne Baluterians era n'abalabadi kubanga babeerabira abaana abalenzi bakola ki babeerabira batuleseewo njoganya abalenzi so nze omulenzi ali eyo ng'olina kyokola nga kyetaaga kugayidinga muba akantu katono nnyo nze onoonya nja kukwatako tambule omwana omuki omulenzi kanaye bano abaana abawala olunaku nolwawe nja kusooka nga sinagenda wala waliwo omwana atayambadde gomesi simanyi lwaki teyambadde gomesi naye nze obwongo bwange bangambye maybe tyafunye eki gomesi sikyabadde nalugo kyabadde nalugo so nalugo nze njasooka muguliyo gomesi ya mitwalo 10 tegomesi njagiko akati mmanye nti oyinza okuziikira wano ng'onywera ejjobbiya ne bampita nze ni musawo wa bitabo ndi statistician ndi mubazi so siri musawo waki w'abantu am a statistician naye nga nkola buli kisoboka mu bulamu bwange okulaba nti omuntu addako oba aninaanye abeera bulungi nze saagala kulinaanya baavu tukulaba buli aninaana ngezaako okulaba nti nkola ki muyamba aveeyo bwavu bulwadde mukole mweba kikyogerera wano tewali mwavu kubanga osobola okunywa soda osobola okwegulira akammere n'okalya bw'oba oli wano ku ssaawa 6:30 ogw'ekiro toli muki mwavu mukole bannange tukole ne Ssaabasajja Kabaka atugamba tukole ki tukole nze nkola n'obulamu bwange bwonna okubeera n'obulamu bwennyina so tukole tweyagale tusanyuke n'omwaka ogujja tujje mu Miss Tourism mu Buganda tujigide mwenna nga weemuli nga mwami Kagimu bw'ayogedde Honorable nga wonna wajjudde nga tulabira bweru ate twasasudde so mwebale nnyo mwali ddala nze nga Sebuliba manyi gamba njabawagira njababuza buli abawagidde Gavana Hotel ab'emifaliso bannange akuwa gwokola ki gwowa muwagire abantu bano mubawagire akuwa gwowa temutasaasagana kikulu mwenye manager
akyogeddeko manager wa gavana agamba tulinayo ne Sioni waki hardware naye gyeri mumyuka wa Ssekiboobo owokubiri ate avunaanyizibwako ekitongole kino mu ofiisi yange tugaba n'emirimu mu ssaza naye egimu ku bitongole byenvunaanyizibwako kyekitongole kino kwogatta n'ekyomupiira mwami Ssebuliba kyabadde ayogerako byonna bigwa mu kitongole kyange oba mu ofiisi yange ey'omumyuka wa Ssekiboobo owokubiri. Basebo wano nyimiriddewo mu buvunaanyizibwa obumpeebwa Ssaabasajja Kabaka obujjuvu era nzijudde nga nze Ssekiboobo. Kantuuse okulamusa munzikirize neebaze omukulu nannyini kifo kino eyatuwadde omukisa okutegekerawo omukolo gwaffe guno ku lw'essaza. Management ya Governor, we are so very grateful. Thank you so much. Ate temujjanga okwo mugende mu maaso kubanga kino weekiri leero enkya na luli ate ndowooza mukirabyeko nti kitegekeddwa mu budde butono nnyo naye tanapu simbi kitegeeza nti omwaka ogujja bwe tunakiprogramminga ne tugattira wamu ate kijja kuba kirungi nnyo naye mwebale nnyo mwebale ddala. Njagala okwebaza aba Bikoota Ssebo muganda waffe oli musajja omunywevu era omumalirivu okulwana nga bajjajjaffe aboogerwako bwe baalwana ne batasuula ngabo na ffumu olina kukola nga bw'okoze era Ssebo weebale bwe kaba ka interview oba katego ako kabuusi kati osajja kudde weebale nnyo weebale ddala. Njagala okwebaza